Amanya bakta Susan. Yeah. Susan kikinga ngo otuyanye n'okutuyanya obusungu lako ina bungi mwana mama. Kiki? Lebeyo. Lebeyo si buli omuntu abisobola bala bafiiramu nno. Yeah. Susan yani omutuufu gwe batamanyi. Nze Susan yenze Susan Medicine Ntongo yazalamu omwana. Yeah. Medicine Ntongo yennyini gwe mumanyi. Gwe tumanyi ono waffe omumawulire. Oyo. Musisinkana wa ne Medicine Ntongo? Medicine Ntongo namulaba namusisinkana. By then I was working somewhere. Nakumati yali ekyaliwo. Nakumati ki? Nakumati eno main branch eno yaliwo. Garden City. Yeah, Garden City. Okay. Nje nali nkola friend of mine yemuyeko nangamba ti waliwo obutagala okulaba some people to have a drink up with, so nengenda ne mu meeting, so he chose me. Mu meeting wa Ntebe akubira Medi yennyini yakubira oba bloka. ya mukwano gwange otyo ye yankubira nangamba nina okumeetinga like for a drink up. Yes, ela after work nemala nengenda for a drink up. Then when I went for a drink up ne to a meeting, as you can see me since mwalo yenyera kulo. So we hooked up that night. The same night. Yeah. Nentebe. So nimwekolako emikolo. Isn't it? We did what we did and we got our baby. So one night. Yeah. Omwana nakola ki? Najjiramu. Okay. Ofuna olubuto. Kyekiddako awo. No, I got pregnant. Medi yali taliiwo. By that time I was again in South Africa. But I'm living nenfuna olubuto lwange nendukuza. By that time. Okay. Sijja kugamba nti no nti nafuna olubuto ne mugamba. No, he didn't know about it. Tewamugamba? Saamugamba nti ndi lubuto era sijja kugamba nti olubuto yalulabirira. Zonna zaali sente zange okulabirira omwana. Omuntu kati nga awo nzija nkujira. Okay. Kati nkugamba, let me relate it to the present situation nti Medi we namugambira nti omwana we ng'omwana amaze omuzaala. Okitegedde? Ng'omwana amaze omuzaala. Ne mugamba nti omwana we naye ye kennyini yali takikiriza n'agamba nti omwana si wange. Soboka. Buli musajja era kyagamba. Buli musajja era kyagamba kuba tetuli bafumbo, we just met once. Yeah. So he denied. Because tamanyi you know, when I'm meeting oba I'm just trying to look to get money from him. Ebintu ebityo. So samunanya nene mugamba nti nze ndi mukazi wa kigambo kyange ate siri mukazi mutambuze, siri mukazi wa buzanyo mbasajja ono. Osegera. So if I say something, it's the truth. So emyezi mwenda n'ogimalako nga Medi tategedde. Nga tamanyi nti ndi lubuto. N'ozaala bulungi. Yeah. Okay. But weewaawo n'akomawo Uganda ne tukola DNA. Mwakola? Twakola DNA and all the papers I have them. Byonna biri documented, so sina kyenjweteka. Otyo? Yeah, sina kyenjweteka, buli kimu kiri well documented. Ti omwana we ono omwana wennina wa Medicine Ntongo. Otyo. Amutuuma erinnya tamutuuma linnya? Amutuuma erinnya, amala n'amukkiriza n'agamba kale okusinziira nti ki nange nali suubira naye kati omwana wange. N'agreeing okutakinga responsibility omwana. Ne tutuula wansi ne tukkaanya. Ne mugamba omwana wange ojja mufuna access era natandika okufuna obuyambi. Natandika okufuna obuyambi. Okisegeera? We natandika okufuna obuyambi natandika okujja ng'amunona. Ng'amutwala ne tutandika omunoonyeza essomero n'atwala obuvunaanyizibwa ye ng'omuzadde. Naye kati ekiseera kyatuuka n'amutwalira ddala nemba nga sikyafuna access ku mwana wange. Okisegeera? N'ateekawo embeera. Bwe namufuna mwezi mwenda mwaka gumu 2003. N'amutwalira ku myaka 3. Amutwala atya? Process yali etya? Omwana amutwala on condition nti yamutwala on condition mu good terms. Mwatesa? Twatesa nti omwana omutute mu good terms nti nina okulaba omwana wange.
nti waba afunye essomero mwasomera nina okumanya Oti. nina okumanya abeera wa nina okumanya abeera naani nina kumulaba ddi wemba simulabye nsobola omuwuliza oba oyo omuntu gwali naye nti nsobola omuwuliza nti ye naye ebyo byonna nedda byaggwaawo nti omwana simuwuliza wambuuza nti omwana asomerawa ebyo tebikwatako kasita omwana muweerera yiyi naye mbutuufu ekyo kiba feya tekiba feya nti wadde omwana omuteekamu ssente naye tesinzira kuleetiriza nga mama okumulaba okitegeera ndati yakijjawo nekigaanira ddala kati byagaana kati twagezaako enfunda eziwera medi naye kigaanye kati kigaanye nze sifuddeyo byagamba oba nze mbeerawa neekubirako omulanga nga neewala kamera kubanga nze mmanyi medi nze manyi taata w'omwana neewala kamera kubanga nze nali sagala mulabisa ola ayina otasobola kuvaayo mu kamera nga bwe yali avaayo edda ayino okitegeera waliwo ensonga kati kye nali neewala naye ampunshinze okuvaayo okitegeera ate ye waavuddeyo nandaga nti ye ansinzeeko nti ye asobola okunyonoona okulaba nti ye yasigaza omwana still tanabagona nti kuba nti nze ndi maama wa mwana nina right eraba omwana wange whatsoever what okitegeera naye nagenda ewa Nakiwala ewa minisita Nakiwala natuukayo ku ofiisi nempaaba nga kinsuseeko nga sisobola kitekinga nga nange ndaba sikyakisobola nengenda kubansingako naye omukisombi gwe nafuna we nagenda ewa minisita samusangayo ebiseera byali bya kampeyini samusangayo mu ofiisi naye ne bampa bakansalazi for a meantime minisita ng'akyali bize naye nakyo kyagaana kati akaseera kano njagala bakansala be bakuwa nga bakansolinga biki bakansolinga medi bakansolinga gwokakkane nga baagala tukkiriziganye ku nsonga y'omwana ensonga y'omwana mulabye ntya nina kumufuna ntya tukkiriziganye ffe ng'abazadde naye medi yagamba nti agenda kikola bakansala nangamba mbakubira essimu mbagambe buli kimu kiwedde omwana agenda mumpa nti agenda nekwogera ne bazadde bange nti omwana agenda mumpa mukwano kyagaana paka kati yagaana ambuzaabuza enamba azijjako aziswikinga off aziblockinga no njagala omwana wange namubonaabonera kubanga singa nasalawo mujjemu nandimujjemu yandifunye eki tewali saali mufumbo oti omwana yina amujjamu banansira nno naye nasalawo nenkuza omwana wange mu buvubi nemulabirira ku ssente ezange nemulabirira nemumukuumira ate saamugjaako right emulaba we yatuukira omulaba nga ye bwakola kati omutima omubi naye nze neekola omutima omulungi neŋŋamba oba oyagala kola jangu omulabe essaawa yonna weyagalidde essaawa yonna era kye namusookamu abantu bakulu kubanga ndozalooza nti nze ndi mwana muto nemu abantu bakulu naye n'abantu abakulu nabo nobateeka blacklist n'obalimba abazadde bo nabo yabalimba ngenda balaba nja bafunira obudde mba meeting mu hoteero mbaleetera omwana oba muleetere kirabo mama wange yamugamba ffe tetwagala ssente tetwagala ssente oba olina obuzibu oba olina any kind of problems we don't need your money tujja kusobola okulabirira omwana wonaabeera stable mu mbeera yonna ojja kusobola okuleeta kyoyagadde naye ffe twagala kulaba mwana twagala kubeera na muzzukulu waffe omutu we tumulabe kuba naffe tulina right remember bandabirira be bandabirira nga ndiri buto nali waka okitegera omuzzukulu wabe bamwagala tebagambyeko mbu tebalina basobola omulabirira nange maama w'omwana wembi nkola I'm a hustler nothing can fail me and when it comes to my baby I put my life so there's no one who's going to come and joke around when it comes to my son. No, I'm so serious about that. So sigenda kuletinga down. Era nga mbadde nsaba ku kino ekintu Minisita Nakiwala ojjo nyambe kubanga natuuka mu ofiisi ng'oli bize maama. Naye mbadde nsaba ojje onyambe kubanga ndowooza Medi ku nsonga zino tali willing nkola ki
kumpa mwana wange kubanga agamba simanya ndi eno nedda. Wamukola ki omusajja oba ye yakola ki? Tewali kintu kyonna kye nakola Medi kubanga ye kennyini yankubira essimu ne yeetonda n'agamba Mami Asadi ndi mu nsobi, ye kennyini akimanya ali mu nsobi. I'm mentally stable, I'm not mentally unstable. You understand? I'm physically fit, I can take care of my son. Yewe nasoma omusitulira emyezi 9 ne mulala paka myaka 3 kyekigaana omulabira essaawa zino. Kyetewali kyewamukola? Tewali naye akimanyi tekiriiwo kubanga nagezaako okubeera omuntu mulamu byagamba. Ngumiikiriza mu butuufu ekimala bigaanye ayagala ntuuka ekiseera bagamba ate wali okola kyo jakati nedda ekimala kimala njagala omwana wange oba agamba nti amumpa nga tayagala mulabirira ekyo kiri ku ye nga taata kubanga amanyi obuvunaanyizibwa bwe naye kyo tekijja kunzijjako nti bange kale omwana nedda. Medi agamba kyobeera mu ghetto. Yajja kuno Kampala yajja muno mu Kampala yajja atya yakulira wa yakulira mu kibuga not whereas me nze nakulira mu kibuga nasomera ku Lubiri nsomedde mu kibuga nkoledde mu kibuga omwana amuzaalidde mu kibuga buli kimu ekyange nkikoledde wano sente azikoledde mu town ye teyakula n'afuna sente n'aba omuntu ne bamulaba kati ki ekigaana omwana okukula mu mbeera yonna teri kigaana mwana kula mu mbeera yonna kasita Katonda abanga agamba. So bino bagamba mbobeera mu ghetto n'oba obeera mu ghetto omwana ajja kula. Omwana ajja kula n'owabala ku nguudo akula. Omwana wange ajja kula. Eno ghetto gyagamba wembeera yeno ghetto mwembeera ndowooza. Yeno ghetto mwembeera. Maybe standards omwana yinza ayagala omuteekako tekikwatagana. Tewali standards ayogerako teri mwana wange yabadde standard omwana wange namukuliza mu mbeera nnungi. Whatsoever needs okubanga siva family, very rich family, but for my son I did everything possible to make sure that omwana living at the best of him. Tuuse ogamba nti omwana kati ndabako mulabe kubanga era ajja tuuka akati kubanga ngezezzaako ekyo kigaanye. Kati njagala omwana wange mbeere naye waba alina kyayagala nze sijja kukola nga ye. Sijja kukola nga ye bwakola blocking stopping no nedda wenabanga ndi busy nga nina byemaliriza nina okusasula bills nina okunoonya sente nja kumuwa bwaba amufunira enamba z'abazadde bange azimanyi enamba ya ssenga wange agimanyi bajja kubeerawo ku stand by nti waba ayagala owuliza omwana ye ajja mufuna but this time omwana wange mwagala can you imagine atokyalinga mwana omwana yeetaaga nnyina naye akimanyi naye gwe omuzadde oyinza otya obutamanya bulumi bwa mwana nze omwana mukwano nina omumuusi nga muntu gwe saagala sirina. I'm not so desperate looking for marriage. No. As you can see me, I'm not a desperate woman. I'm not. All I need is my son. Kubanga omwana atagulwa nedda nno. Medi okyamwagala ebyalaavu Medi tekyamwagala. No way. No. Medi simwagala byalaavu, simwagala nkolaavu. Era simwetaaga. He's free to do whatever he wants. But when it comes to my son, I don't joke. Njagala mwana. Waba alina omukazi basobola ozaala abaana baabwe ne babeera naabo neze ono wange wange. Nkoleeta simanyi mwana wabeera, simanyi mwana wasomera. N'omwana ne walwala nangamba mbu omwana abadde ali mu ddwaliro mubuuza eddwaliro liwangamba tebinkwatako omwana tetwamulonda mu orphanage. Omwana wange namuzaala mu ddwaliro ly'omu Kisenyi erya KCCA erya gavumenti gye namuzaalira. Siswala kuba nti ki kubanga namuzaala bulungi namusindika yannomera ennaku ezo 3 naye ne muzaala ne muteeka mulamu bw'ensi eno era nkyebaliza Katonda. Naye Medi omwana wange namutobera mpise mu bingi naye ate nakubagana naawe okusindikiriza nti oyo mwana wo saate saagala tuddemu saagala bigendeeyo naye kati kasita obisindise ewala nange sisobola kuzikisa njagala omwana. Anyone who says that I'm not mentally unstable kubanga ebintu bino si byafa nze ebintu byange si byafa everything is documented right down. Okitegedda
njagala omuntu ajje n'ebiwandiiko bye nti munnange twamutwala ewa dokita nti alina background eno nti baali bamusanzeko ng'akuba medi abamusanze nga yeeyambudde nti oba kiki ekipya nti nkuba ebbala medi gy'atakuba kuba ebbaala omwana tosobola beera naye upstairs toli gundi anti njagala aleete documents ezo eziraga nti siri saagala ate aleetewo mbeera saagala goinga deep into medi no I know omuntu okusirika taba musiro but I really know I really know him I really know Medi waba yagala ekintu asobola okusiiga ng'omuntu n'akusiiga akata ye nayisaawo naye this time ebintu bwetagako obujulizi seetaaga kukubira taata wa mwana simu kubanga buli ekigenda mu maaso akimanyi mukubira ntya essimu kati ng'ennamba nali nzikuba nga teziri available nga teziri available nze ntandike ntya waaki kati ennamba kweziri ye waaki abadde akubira senga wange essimu ez'okumukumu waaki abadde amukubira twamugamba ne tumunnyonnyola naye n'agaana kati tukole ki omwana wange mwagala omwana wange mwagala mwagala mukwano omwana wange kyekiddako ekiddako sijja kugamba kati naye njagala nakiwala message eno bwebanga emutuuseeko bambi ajje anyambe ku nsonga eno kubanga ye muntu omutuufu asobola okunyamba ku nsonga eno bambi maama kwegayiridde ojje onyambe kubanga nze sisobola kikola nga nze olwedde nagezaako nga nze nekigaana abula yeggwe ansingako yeggwe alina obuyinza obunsingako ku nsonga ezo ojje onyambe nsobole okufuna kasitode y'omwana wange oyagala kasitode y'omwana waliwo ebigambibwa tewali kasente ka medicans ka kubanga nze ng'omuntu nekolera sente zange siina sente ya medigenska ate siina property ya medigenska wabula omwana wange kyekintu ekikulu atigambye omwana tagula omwana tagula sente abalala simanyi oba kikozesa okufuna but that's not me me I am me I need my son I need my son I need my son bameka abalina ebyobugagga ebingi nga tebalina baana nga babanoonya bameka bangi kati medi mujjeko ki kanya kwekyo neŋŋamba ikisoke nankatinga n'agamba afunye ebizibu waliwo kaseera ako yaŋŋamba mbu yafunamu covid ebiseera nabwe nalina okumiitinga omwana nagamba yafunamu covid bamutwala osimanya mu karantini saabitegeera nze simanyi kyafuna covid nali mulwadde biki ebiseera by'okulonda obijjukira byetwalondera president awo bwe yafunamu covid nagamba nafunamu obuzibuzibu bwe bityo nga tebina ebikwataganira omuntu yenna mu butuufu alina omutima ogwagaliza mu butuufu omuntu yenna alina omutima omulungi tosobola kukola kintu bwe kityo kubanze mukwano gwange yaŋŋambye nti omukazi oyo asirise n'ebintu ebyo mwaka mulamba myaka 3 nga tobyasa mu mawulire nga naye nga njagala preaching ng'omuntu ategeera kuba bino si bintu byange naye era ansindikiriza kola kino mwobubaka obusembayo tuve wano tata w'omwana medi kyensobola okugamba nti taata wa mwana kyensobola omugamba nti I was silent but I was not blind to see the truth and I know and don't provoke me because I need you mwebale nnyo